Natera chechina chitundu cha fe echo kubiri. Ziro musamvu, zire mchenda mmokaga, nkaga munana, atano mubiri. Nkuba cheyo, ngambotufu, wandi etaze, okuja kuchisawe ntebe, okutu sisa dala yona jona abolaga. Gwe toti ya kuogera nti ovaka bongo, toti ya kuogera nti ovaru walu kunjiri wa, yona tusobolo kutu kayo. Ofa, ya tere duwa o abayugana lifestyle. Kale, katolekile chitundu cha fe echo kubiri. Zara ya abana babiri. Kwa umano ya fuko umusege nga jali mto. Miaka kumina mwina. Umusege teba ambwa. Umusege. No mtu ye njini njini asolo kufuko umusege. Kasaba anga kola angevi umusege. Tukama. Yeah. Ayayuka. Ayayuka. Ok. Ayayuka chicho tegeza. Yayayuka ngatasula waka. Asula mbasa ya asula mindongo. Walele yo. Bawe chechama chilo mbukoba. Kati ya gendo kufumbi wangevi vyalimu. Agenda okutuuka ewa bbaawe n'abeerayo n'azaala abaana naye era yalemwa okwekuuma n'asigala ng'akyali muyaayu omwana ye yafuukira ddala omuyaayu kati bw'abeera ewa bbaawe n'alemererwa obufumbo n'akomawo naye okuva lwe yakomawo bannange mukulu segawa ndi kukyokya omuwala aninnyirira omuwala anvuma omuwala ewaka yalinga mujja wange. Wesha mropa ke wa kitaawe. Anene kitaawe ababiraba. Abinkola abiraba. Naye kitaawe tafaayo. Simaina kyakola oba mujja wange. Lwaki tuku mwana wa waka. Kandi mugamba nti mujja obanga gandi tata wa mwagala. Oba totuwe mudde. Sina kye nyinza kuwemula ku bintu byenda bankola. Omuwala ni anfudde ekisooto. Wali yayogera. Zisogera. Nechitawe yenyini tafayo. Ndaba webi senge bibi ya asura mchiriwa. Ali nechisenge eche chirie yo change chechino. Kati kutamba uomu sajja ya vila yudala kati avela wano. Kati avela wano. Obaya wazaka yumba kano. Unkugambi enze sima nyoba ya galamve wano bengende. Nye wana achari mwobu yayo. Era muyaye. Muyaye. Fazira gula wa muyaye. Talinati. Muntu mulamu ali awo bwagenda n'agenda mu bidongo byeyo n'abeera eyo bwaddanze n'akomawo n'alinnyirira nze nga ne kitaawe atunula bw'ati tanyega mukulu sega wasimanyi kyakola era mba ku magezi nkole ki kati mwami Yozefu oyo y'omukwano gwaddawo kati mutijjangayo mwatandika obeera mukyali mu ddoyiddoyi mwami Yozefu omukwano weeguli twagalana bulungi nnyo naye omwana agenda tutabula. Kati oyogedde ku baana bammwe. Abaana lwaki temubaleeta wano ewaka? Abaana. Sisobola kuleeta baana wano. Nga tukyali wano n'omuyayo gwa Fazira. Fazira yafuuka Fazira. Sijja kusobola baana na Fazira. Kati ye taata okusinziira ku ebyo bye yakola kwagala muka mutabani we. Kw'ensonga wagyesonyiwa n'osalawo obeere naye. Nze okusinziira kwe yayagalira muka mutabani we, ensonga eyo nze najyesonyiwa n'enjita. Era ne nkomawo kuba nagenda okukomawo ng'amaze okukikola. Nengamba ka njyesonyiwe nkomewo nzije mu bufumbo bwange. Era singa tunaatereera bulungi bwe luti ng'omuzimu gw'oyo omuwala guvuddewo, abaana bange ngenda kubazza. Tutuule bulungi nnyo wano mu maka gaffe. Kati ensonga zino eno, nandyagadde. Tuogere muko na umuwaru ujo. Katisima nyo watusuburo muko wila kusimo ine namba ye. Yatu muko wila ko. Netupanya buzibu kwe buva. Chisoboka. Chisoboka. Kali. Katika ngo sisi miyangi doza tumuko wila ko. Kali sebo. He mkudu sega wanyamba. Chige na kumbu. Chimpitiri deko. Kubanze uchitu uka uchitonde. Chichara. Yes sir. Mwena mubira ba mama ba. Echo chikiriza. Chobwe chini. Kati atoyo wabata nisofa kumulamwa. Chiba mpuli yanga chingu watita kudala. Mwami Yozefu, sagala nyomu wabude kubange ntegera ye. Na mwela wanga mtufu ya vada kumulamwa. Yes sir. Ama sanyo, nobu uomi ya gano bwede kiriza. Chobwe chini. Nimbukulubwe, na sigala nga kulaji. Ngachabi genda. Ngachabi genda. Mkwaka tisawa zine na uja gano uri antayinu mwana. Uwele.
Ensonga gye mbadde nnina eri simple nsonga y'abaana. Mama, tozaalanga kuku baana. Wanje? Kena sinze simumanyi manchi muntu olina abaana. Abaana abo newakubadde wabaleka ku kika kyabwe naye nawe osigala oli maama olina obbala g'obukojja. Kituufu wagisigaza naye ne bano tekijja okuba nti baana. Kati omusajja wamuviirako ddala wamwerabira? Nsagala kumanya nina kagendako abate ojaga oyogera kiyogera nze njagala kgenda. Nate obadde olagawo? Nina omusajja genina okgenda twakoze appointment nina gendaka njagala kumanya ebyo byomwamba kubaana onyumisa bikeri. Kati nze mbadde ndi wakanyama. Ezi mbeera munnange. Tokutumbuulira naawe nze tuwenda nakitamba nakita ngenda nakigenda. Ekyo nkiwulira naye ensonga y'abaana yeeraliikiriza omusajja ekintu ekyo ogenda kikola otya? Maama, sina kyenkwegombako, sina kyenkwagaza. Ate oyogeddemu ku bubi munnange. Guli musaayi gwo, toyinza kugamba nti yali loosi. Nga tonnaba gijjako. Waliwo ensonga enkulu eriwo kati. Nsonga ki? Gogera, tukira obudde tayo siina. Wava mu bufumbo n'ojja mu maka ga kitaawo eyakkuza. Yakkuza n'ekiggwa kati kiki? Naye waliwo ate obufumbo bw'omuntu omu gw'oyagala okwonoona. Linako okuvuma nga sinnagamba muntu gw'oyagala kwonoonera bufumbo. Obufumbo bwa maama wo bw'oyagala okwonoona. Naye ate aba maama wo. Ne maama oyiseewo nnyo owandikumye. Tuyiseewo, katoba kyonna ekyo, kyabyenda n'okubidde okuŋŋamba. Nedda,
ekisinga obukulu kye mbadde njagala gwe kujja kuba n'abaana bali wano ewaka. Kati togenda kujjako wano ewaka tulabe. Oyo muwala. Yoyo muwala. Loza nawo omwoyo uliriddeko. Ensonga zalagaza mangu mangu kwagala sende kwagala biki? Kyekyo. Oba agambye nze ne bwe ngenda kitaawe ajja kufuna omukyalo omulala. Nze kasita kuvumye simagasiya biki biki ne mmanya wano ewakalabika byogerako bituufu. Abi sina kye muwayiriza n'ekimu. Yeye embeera gye bampisaamu wano gyampisaamu. Kitaawe ng'atunula bw'ati. Okay. Ebyo byonna byonna wadde abinvumye ne wali abinvuma nga kitaawe alaba. Mm. Talina kyanyega. Mm. Liye mwana. Maama abaana weebatyo ajja kukakkana. Gwe just nyweza bufumbo. Nkulu Segawa. Obufumbo mbunywezezza. Naye omwana oyo ankaabya amaziga. Mpulira nga nsirira nzigwawo. Nyaba osinda ki? Osinda ki? Ate gwe kiki? Kati bino bye mumpitidde bino eby'ekisiru. Nyaba naye musajja gw'olesa gw'ogenda ofumbirwa. Yeno gw'olesa gw'ogenda ofumbirwa. Kale gw'oba ofumbirwa ye? Nze n'oba ofumbirwa nze nga kitaawe ng'enda ennyumba nyabo. Jamulimu kwogereramu ebyo by'ekisiru gy'ogenda oleeta mubaawo wanene waka. Ye abaana baliwo gwe ssebo bw'obadde oŋŋamba. Baliwo bw'obadde oŋŋamba. Bwana gabeliza kubidde ssimu. Baliwo bw'obadde oyogerako abaana nnya nti nkubidde ssimu eyo abadde anvevengerako essimu eyange gye nnagula. Ssebo mwojja mulimu kunkubirako munyumiza ono gasiya wammwe. Kale munyinyonyole mubadde muŋŋamba ki? Tulako wansi. Kikinneetagisa kutuula mubadde munkubidde ssimu nga nnina gye ndaga. Kikinneetagisa kutuula munyinyonyole kye mubadde muŋŋamba ndyoke ntambule ŋŋende. Nze be tebinkwatako gano amaka ga kitange ne wabasiya nzaala. Ye yankuza n'atuusa wano wendi. Nze munda we tombuulira nze gwe kisooka wantamaatama dda. Oba ofumba oba tofumba nze tebinkwatako. Nze kisooka bw'ontunuulira bw'oti ye? Soko ntunuulira nnetegereza bulungi. Ntunuulira nga tontya. Nze bw'ontunuulira bw'oti sisobola tuuka ku kirasi eyo gy'oliko. Ate ne bwe ndiba nkuze sijja kaddiwanga bw'oli. Wanno siwuso peru situsobola kwefaako. Ebisiga ebikunyiriza byabulayo. Ennyumba ya kitaawo. Ennyumba tekuliko yadde kaseminti akako yadde akabulooka gano amaba tugolaba. Maama wange ye yagapakasa ne bazimba eno ennyumba. Ekyo kitegeera. Ne bwe mba sizaalibwa wano eno ennyumba yange. Maama wange yakyogera ng'agenda n'agamba taata wange bw'ali bafudde n'ennyumba yange. Ate toddangamu n'okyogerako nti nno ginako obuvunaanyizibwa. Ekyo kitegedde mukyala. Bw'oba oyagala okunda baakamu. Ne weziraka nsobodde bakimanyi abagenyi kyekiki. Kono gw'onyumya ng'omugenyi. Ani nda kono gw'onyumya ng'omugenyi. Bano nze sibabala nga bagenyi kiki ky'oyogerako. Kiki ky'oyogerako. Nze omugenyi waffe mmanyi ba kika kyange. Saagala kumanya by'abagenyi. Empisa embi nze bamanye ng'empisa embi nze naye bananjogerako kyendi kyendya tesijja kukyuka mukyala. Ndowooza bw'oba yeggwe mmange nkole ntya. Olwo bw'oyogera ku maama nkole ntya. Nze maama owange nzaala mmumanyi ate gwe tolifuuka mmange ebyo ebbeere nze terinnyonsa. Terinnyonsa mukyala. Neegendereza. Neegendereza mukyala kati gwe ssebo mukulu Ssega w'obadde oyogera ku baana bo bonna b'oyogerako be baluwa. Nze ebyo tonnyumiza by'abaana. Bw'ontunuulirako nti olunwe olubuto lwali luzaddeko. Olyoka onnyumiza eby'abaana abasajja nnina nsobola ozzaala abaana abalala. Nze tombuulira by'abaana. Kati mumbuulire nga sinnayomba kutaamuka mumbuulire ki ekimpisizza. Kati oba tonnayomba obadde okola ki? Ki ekimpisizza? Mbadde mbabuulira mbadde sinnayomba olwo sinnayomba. Ng'atera okutandika okuyomba. Ezo si z'empisa z'omba. Oba si z'empisa nze ze mbalanga empisa ku sayidi yange. Munkubidde essimu jangu munnemeseza ne gye mbadde ndaga. Nnina pulogulaamu nnina okumitinga omuntu.
Omuntu nze gwembala ng'omuntu mu bulamu bwange. Mumpita ayita. Ensonga ki? Wabula kaka na bukakkanyi. Ezo temumbuli kati nsirise mumbulire. Tekinneetaagisa kukakkana gwe sisobola kukakkana mu maaso go. Mumbulire kye mumpitidde. Ensonga egenda kwogerwa nga tonnatuulako wansi kukakkana. Tewali nsonga egenda kwogerwa nga sinnatuulako wansi kukakkana ntudde. Mumbulire kimpisizza. Njagala genda ndi ku bwangu. Kati kakati, usibye otye. Nasibye nga bwe ndi ne bw'otambuza nze njagala kumanya kimpisizza ndi ku budde ndi ku time. Nina gye ndaga. Munnemesezza bye mbadde nnina okukola ngenda mu. Mumbulire kimpisizza. Ate onaagenda oyambadde bw'otyo. Awadde nanyambadde dda wano obwendi nyambadde ate kati nno wano nyambaddeko na bulungi. Oba oyagala nkulage bwe nyambala nga ngenda mu ndongo nja kwambala ondabe nga ngenda. Mumbulire kimpisizza ndi ku bwangu. Kati kakati nnyama. Ensonga esinza okuyisa. Ensonga ya kutereeza maka gano. Lindako nze nnina okutereeza maka ga bano. Nedda. Ensonga yakuyisiza si yabayo nabo. Naye yakutereeza maka ga nnyama. Lindako ssebo. Nga tonna ntankula na kunnyiza kundaba kanvaamu. Gana maka ga wano nze nnina okugatereeza. Oyo maama simanya maama za nnaleero ye sootinge ne taata. Mama nilize nsonga zabo nze ndi mwana mugana amaka. Ndi mwana azaalwa okuzaalwa nze siyinza tereza maka gaabwe. Be bamanyi ebyabatabangudde nze nange embeera byange. Mbeera mu basajja bange nze besaagala kumanya. Onywa kunjaga? Ebyo twabuuza nze ne bwe mba njinywa bikwatirako bw'ontereze. Naye nze tulanga tonsitamidde. Sijja kusitamira ssebo naye era munnange ze mbeera. Ebyo bye kale y'embeera eriwo gwe mulembe. Kati mbuulira mpitidde ki mukulu? Oba ebisambi ebikadde sandi agadde bira wamu kisiga. Oba bikadde oba bipya saagala kumanya naawe mbuulira kyampisizza kyenjagala okumanya ntambule mbaviire. Mummalira obudde bampadde dakiika ssatu nga ntuuse gye nnina okulaga. Lwaki? Kundi yogera. Tomuleka mugana amaka n'akola ekyamuleeta. Akola ekyo kati nnamukoze ki? Asooka mbuulire kye namukoze. Ate n'omukyala kakati sinjagala ombuulire. Bano bawalese okuyamba. Nkakutemye namwanduka atema omusika. Kati nnatala nti wabadde olowooza nti nkuyisanga abankuyisanga kasasiro. Ku luno ogenda kkawulira akookya mukyala. Ojja kkawulira. Ebyo bya kati mbuwa waliwo wampa wabidde bankola kibangalamize. Bankube. Zijja zimbye maama muwala w'abembwa. Olwokola otya? Onkube? Kaakati nno ngenda kulagirako bwereere. Bw'era nga n'ennyama olw'essande obadde ogirya, ojja kulya doodo. Nze ekyo nkikubuulira mu abaleese bankole kyolo. Kale nnyabo bakuyambe. Nsirisa naye tomanyi ki kye ndowooza. Nze nawe by'olowooza nze tebinkwatako. Oba olowooza ki? Oba olowooza ki nze tebinkwatako? Nze ekisooka mu byonna mwammazeeko dda pulogulaamu. Munkubira amasimu kati nze nebye mungamba sibirabawo kati onyumiza ensonga zono maama ngu n'obufumbo bwe nze binkwatirako. Kati kakati lwaki okyunya maamawo? Nga mutunyaki afa ku makaage ayiga bwe bakwata omusajja. Gwalina bubo gwamanyi bwe bamukwata awuwaaliwa. Ayiga bwe bakwata omusajja nze niwemba nanobayo kyannobyayonza omusajja ali yantama nkubira simu simanya ssaawa ssatu simanya ssaawa mmeka. Nze be twambuulira nze sikwatagana na muntu anfuga neefuga nzekka. Nze bedamu nga ndi mukazi newemba ndi mukazi. Olwo maama ebyo byayagala okunfuga mu ssaawa bbiri nga nnyingidde waka. Nze ssaawa munaana zonna nnina nnyingira ewaka. Tammanyiira kiwanvu. Nyabo. Olwo omukyala osituka okola otya? Osituka okola otya? Nze nkukuba. Tebagamba abaana tebakuba banyabo nze nkukuba. Nkukuba okola ki? Nze nazima zambula. Nze nemba ndi mukulu nze saayo olwaleero okulagirako kyendi. Beera mwepisa. Nze mpisa siina naye okulagirako balere. Siri musiru kwa musiru. Echa kucha chukumunja sa. Chacha chukucha chukumunja sa. Wazana kucha na jewazana joli. Nyabo nze njagala nkulage. Jewazana joli. Njagala nkulage. Sabo leso msa jomla genga bori yo mkazi wano.
Obulidwa yakuwasa.
Tebina makuru
Ekirungi otubadde munda nze sobodde okukola bye njagala. Naye
katuchiwe mundo za wiki singa bi. Yes. So kugumikirize muko tugenda funa solution. Yeah. Hey. Nenga, urabi nacho. Naenda bi nacho. Okay. Kulusega watonde kerela. Itisige na kule kerela. Mfaa kwa nyonda venge chintu tuchiteleza kubange mbela. Nesu seko. Okay. Kale, tofaya. Kale seko. Mbade ni nache nera bidyo kugamba. Hato jagendo funa waneno mkazo nera bide. Nzitate sayo walero tonera bida. Tonera bida nze wendi. Obo chitegera muna etata. Tonera bida munange mzeyo inzo kufuna mkazi no deyo no mbibi itano mususu utanze no nera bida. Nzitata wendi. Mkazi wakubo nyabo nyangonko mgompita nganko mao. Ne akubaka inzo kuyada jibu akura. Aha. Echo chirundi tato koze burundi nyonyo. Hey, kati nno nabyo na tugenda banga tubinyonyoka tubitegeere byagenze butya lugenda balu nakulwa kusatu lwa kusatu sawa zezimu sawa bidi tosanide kusubwa ensonga za mzee Yosef afuse ensonga oluna olwalero mwebale kulaba mwebale kugoberera mukola chamanyi nyonyo mwena abe kumira ko kumukutu kuneno. Ebi ebinyuma byonna obijja waneno ku lifestyle. Nsonga zino zonna tuzikolawo ne Nasifu Sally nasobola okubanga tuzigusa n'okutuukira ddala yonna gizibeera ziraga. Naye mbakubiriza mufeeyo nnyo okuyiga mu bintu bineeno. Mufeeyo nnyo okuyiga okusalawo. Totya kusalawo gwe n'obeera onoga bannange nze ntya. Wennaano ba kyeki n'abaawo ogenda ku walino byengo yino omwana omu. Otusiza kati oyina abaana basatu nga tukyasobola. Future yo nebeera awo ng'eri mu bbanga. Kati olaba bino ebintu n'omanya nti singa nfuna omusajja yeesuluwaza ng'ono nina kugenda bugenzi maaso n'enkola ebyo bye nteekeddwa okukola than okubeerawo okwesiba ku muntu oyo 07096685852 Lifestyle Media ejja kujja ku kisaawe Entebbe okutuusiza ddala yonna gy'onoobalaga. Gwe basindikire message ku WhatsApp. Obase cho obakubire direct eji chubajja banga bachikolya ddala kubanga ofa bajitera omwe kati nono waneno karo nakai nkutumiddeko sera bira niwe yesinga Sharon kosa Emmanuel kibone Aida Rose Kabahuma akunguziba Olive Victoria Molindwa Chalikunda Rona Ami Case Amida Josephine Kenyangi, Josephine Kenyangi, Sofia Male mugole wa Michael, ha ataina buja. Ram Nsubuga, Moses Chizito, John Mugisha Apul, Bira Disloya, Stella Kamugisha, Caroline Akrut, naye nkutumiddeko ndibogeza Nanziri Kosane Sharon Nyamata. Breast Girl, Evelyn Patricia, Zula, Buteme, Kosane, Ndibogeza, Nanziri, Nakumaze, Mukuve, Samson, Oladiran, Agumbi, Amanya Mazibu, Annette, Katusime, Aliet, Joy, Ahmed, Amef, Wani, David, Kemigisha, Violet, Luhaiti, Samd, Florence, Aguti, Alice J.K. Nadunga, Princess Ronia, Kosane Kembabas, Julian, manya manji nyo, neyo nakolwa lero, kansibulire waneno, mwebale kulaba, kosano kugoberere nteka teka zino zono.